Yesu bwe yanjagala teyafaayo nti nazaalibwa nyoba, naye Mukama wanjagala n'obikka obwereere bwange. Yesu asasula ebbanja, Mukama wayagala nsasulire ebbanja. Lwaki Yesu wanjagala? Munnange omwana, nze sirina kalungi konna, sirina bisikiriza bino eby'ensi, abangi bye bawaanawaana sibirina, naye nga wanjagala bw'ebeera ennyindo, endaalo sigirina Mukama, wetwogera kuzipiga nange sigirina Mukama, naye we wanjagala tewafaayo bannazaalibwa nze. Yesu bwe wanjagala tewafaayo bannazaalibwa nze, naye Mukama wanjagala n'obikka obwereere bwange. Yesu asasula ebbanja, Mukama wayagala onsasulire ebbanja. Abalungi, Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Nsanyusa okubalaba nate ku Sande kuno, mwebale okujja. Katonda omulungi ow'ekisa nsaba abampeere omukisa era n'okujja kwammwe si kwa bwereere. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 9, omwezi ogwa January omwaka gwa 2022. Tugenda tuggwamu empewo ya 2021. Tugenda tuggwamu empewo ya 2021 kuba luli tubadde tukyayogera 2021. Kati empewo etuweddemu tuli mu 2022. Leero mbadde nyina gwe njogera naye ne mugamba nti nsaba Katonda waateeka emyaka gyonna egiba giyise waagisuula bwati. Nze ankwatire 2021 amurapinge bulungi, amukwate bulungi 2021, amunteere mu kifo ekirungi wendi musanga, kuba 2021 gubadde mwaka gwange. Mu myaka gyonna nange nafunyeyo omwaka 2021. Bingi ebibaddemu, bingi bitagenze bulungi, naye ogwo omwaka Uganda mwe yakyusiza obuyinza neronda pulezidenti omupya gweyagala mwalaali, oli ne bamulya n'amanya 2021 bandidde akalulu nga si byakubuzaabuza. Ate nange ASP Asimuwiro ogwo omwaka gubadde gwange ate nnyo, so njagala Mukama agunterekere bulungi awo nga teguliko nfuufu. Bwe ndigenda ankwase 2021 wange, nze mba ntuula naye wali ku bbali kubanga gubadde mwaka gwange. Njagala kwebaza Katonda olw'ekyo. Mbaaniriza mu kifo kino Feel at Jesus. Kwata w'owandiika, owandiike ekitabo kya Jeremiah chapter 3 verse 15. Jeremiah chapter 3 verse 15. Owandiike ne Acts, ebikolwa by'abatume, essula 6 olunyiriri bikolwa by'abatume 17 essula ya 17 olunyiriri olw'omukaaga n'olw'omusanvu.
nziramu Acts chapter 17 verse 6 and verse 7. Awo tugenda okujja ekyokuyiga ky'olwaleero. Olwaleero njagala kwogera ku maanyi g'ekkanisa, role, amaanyi g'ekkanisa n'abaweereza eri society. Leero siina nnyo politics, in fact leero munzikirize nneme kubeera political, bingi nnyo ebiriwo. Njagala kubeebaza mwampadde ennamba za Nnabakoba. Ne Nnabakoba alina ennamba gundi ennamba mmeka? Mwampadde ennamba nga 7, buli omu ngamba ya Nnabakoba ya Nnabakoba. Ekyamazima sinabagikubako, siyagala kumukubira mu weekend, njagala nkya mu nnaku z'okukola, mu nnaku ze zennyini ez'okukola, kuba kati ali mu weekend alina baana, njagala mukubire ng'ali mu office kuba zino ensonga za office. Sebo nange nasomako office practice OP, mwe mwasoma ku OP ensonga za office ate omukubira ali waka nedda. So mwebale nnyo mwampadde ennamba nnyingi nnyo mwazimpadde. Eyo ya Nnabakoba, eyo ya Nnabakoba. Kati Nnabakoba alina ennamba mmeka? Emu esembyayo 40, endala esembyayo 79, endala esembyayo 06. Naye ekikulu nti nazifunye, sijja kulema kumufuna kweze ennamba ze mwampadde, sijja kubulwako. So sayagadde ku papa, leero ali waka, olwaleero abeera maama. Mwagala nkyanga ali ku gate wali omugagga we yateeka embwa ye, njagala njikubira embwa y'omugagga ng'eri ku gate, njigambe nange ndi mbwa ya mwavu, kati tugwisanye bwenyi tulabe embwa y'omwavu n'embwa y'omugagga. Kugamba yagezezaako tugamba mu bufunze, yagezezaako tugamba nze temunvunaana, Nyakaisiki sinze muvunaana, emabega wange wali yamuyigganya. Sabagamba nti Museveni yabeeyigganyiza, yagambye ndi mbwa ya mugagga, banduumira buduumizi kwata. Kaakati nange munnange nange ndi mbwa ya mwavu, waliwo omwavu ali emabega wange, nange andagira kwata Nnabakoba, kati mbwa ku mbwa, nkya ku mmande. Mukitegedde? Leero mwandinsonyiye nesibeera nnyo political kuba mpulira nnyina amafuta ga lwa Sande ga kitaffe mu Katonda. Omaze okuwandiika ebyawandiikibwa ebyo, owandiise ekitabo kya Yeremiya 3:15, owandiise ekitabo ky'ebikolwa by'abatume 17:6. Njagala kwogera ku kkanisa, amaanyi g'ekkanisa ne role. Abasajja ba Katonda nkyabaliko nnyo. Nabagamba mu kisaawe wabaawo buli muntu abeerako ne gwakwata. Nze mu kisaawe kino ekya revolution, kino ekyokukyusa eggwanga, ennamba eyitamu abasajja ba Katonda, kati nze defender waayo eno. Bali bwe baba ba striker, eno nze defender, tewali kututeeba. Bwe baba ba defender, njagala bakuba 3-0 half time, second half mbakuba 2, size golo 5-0, baba bavuddeko. So kati buli omu alina gw'amaakinga, buli omu alina gw'amaakinga. Nze bannaddiini ne UPDF bo mubandekere, bannaddiini, UPDF, poliisi, Museveni, awo nange bennamaakinga. Kati leero ngenda kwogera ku maanyi g'ekkanisa. Abasajja ba Katonda bano benjogerangako bulijjo. Ekyamazima siboogerako mu bubi, era sina muntu gwempalampa, kuba ekisooka bazadde bange bantu bakulu. Tubawa respect nga abasajja ba Katonda, naye bwe beebaka batumalamu amaanyi. Bwe bakola kye tutabasuubira kukola batumalamu amaanyi. Kati ye Katonda kye yayogera n'agamba bw'ati, bwe mwemamaaza, bwe mwewuttaaza, bwe mwewugulaza, nja kwogezaayo amayinja. Nsobola okwogeza amayinja. Katonda yennyini yayogera, nsobola okwogeza endogoyi. Katonda asobola okukola ekintu, n'agenda nalaba nga mugudde eddalu, n'agamba kakati nkole ntya. N'agenda ebuwama, eyo wansi n'agenda jjayo mutabani wa Katongole n'amugamba jjukiza kazimba mugalo. Omanyi abantu beesiruwaza ggwe. Nalabye omusajja bamuyita Kinobe, Kinobe owa Law Society, president wa Law Society, ng'ayogera ebyekisiru. Yabadde ku TV Kisoroti oba ndowooza Soroti, anti ne Soroti omunnyo gwaggwamu, yabadde ku Sandi TV, ng'agamba abaana balimba. Mbuno omuntu simanyi bamukubye, batulaga engoye eziriko omusaayi, kakati ezo engoye tosana kukkiriza oba enfudu ye yabadde ezambadde, enfudu eyambala engoye. Nga Kinobe akimanyi Kakwenzi, munnamateeka Kinobe akulira Law Society.
nga bawandiise ebiwandiiko bibiri ebinene ebisingayo mu mateeka ne bagamba omuntu mumute kubanga essaawa ziyiseeko ne batamuta ne bagamba we bati mumuleete oba mulamu oba mufu ne bagaana naye owallo society agamba abaana balimba kakwenzi gwemusajja gwe kakwenzi aliwa kati Katonda ye kyakola ng'agenda mu ghetto ng'ajjayo mutabani wa Ssentamu eyagwa eddalu mutabani we yali yagwa eddalu Katonda kasala banga lo society egudde eddalu ng'agenda ng'ajjayo Bobi Wine omulalo ng'amugamba jangu oyogere ebyamagezi kuba ab'amagezi bagwa eddalu Katonda byakola. So bana bantu okubogerako si lwakuba nti gwe musajja gwe kino baayikani bet ekigambo kye wayogedde wanudde ebigere byatwala Mando bigenda kukutwala gwe musajja gwe kino be. Mando yagamba twesiiga tomato sauce. Gende Kawempo babuuze Mando. Where is Mando? They will take you where Mando is. Anti Juma ngai mbuno nabasobezaako mu Luzungu. Waliwo omuntu yangambye wayogedde Oluzungu nje watusobezaako obusobya. Kati siyagala kwogera nnyo Oluzungu kuba ndumanyi. Wulira. Kati Katonda ye kyakola ng'agenda ng'ajjayo be mubadde muyita abalalu nga basalako enviiri nga bajja nga boogera ebyamagezi nga buli muntu akwata ku mutwe. Kati ng'abantu batandika okwebuuza kati ate bannaye kino kize kitya. Ate Katonda ye muzibu atekawo events ez'enjawulo. Ono yali omulalu ow'ebiviiri n'agira n'ayogera ensi n'esigala ng'ewuniikiridde. Netango doyi professor najja ne ziddiguli ku mutwe najja ayogera buli muntu n'awanda eddusu. Sikyegawe jajja kasita yakulanga ekyo naga sikyegawe ng'omanya omutuuse wano. Tango doyi ayogera buli muntu naga ne mukazi we n'awanda. Kiki ejjengo lyakyuka Katonda yajjayo abasirusiru yabyogera. Yesu yagamba kati abasirusiru bebalina amagezi. Okumanya nga Yesu yali musajja muzibu yayongera n'asomesa n'amugamba Petero yamubuuza naye omanyi Petero yali musajja mugezi n'amubuuza naye gwe mukama wange wali woyogeredde ffenna tetutegedde byoyogedde ate naffe tetubitegedde ate nabali ababaddewo tebabitegedde. Yesu n'amugamba awo wabaddewo Abafalisaayo n'abawandiisi kyenvudde njogera mu ngero baleme bitegeera mmwe mubitegeere mmwe muweereddwa ekisa okumanya ebyama by'obwakabaka. Mbadde saagala babitegeere. Yesu ayogerera ddala ebintu abantu ne batabitegeera y'ensonga lwaki abamu ebintu ebimuleka mbireke. So eyo mpitiddeyo bagamba nti bwe tuba twogera ku basajja ba Katonda n'abamu tuba mentioning amannya not because tetuba respecting. We do respect them, we love them, bantu bakulu twandibadde tetuboogera nako naye bye bakola tebijja mu myaka gyabwe. Batunda struggle mu church yatunda struggle naye bannaye mmwe mulowooza mbuno mmwe mutusoose okutunda struggle. Church yatunda struggle, ekkanisa yatunda struggle nekwata ssente omusajja n'ajjamu abatuufu n'ateekamu SFC naye ekyo kyo ngenda kirwanyisa emitala Maria. Era waliwo ab'emitala Maria abankubidde essimu ne bagamba mutabani wa Katongole tuyambe tugenda kuwa akalulu. Ab'emitala Maria ngenda bayamba bagambe bagenda kumpa n'akalulu 2026 nzija mu parliament njagala mu state of the nation za address nga ne Museveni mwali bwana abakyaliwo kubanga ndabawo omuzannyo awo tusobola okutuuka ne bagamba ffeffe tulonda MP ekyo nakyo leka nkyetegerekere nga bukyali. Nzikiriza nti Museveni tajja kutuukayo naye ne bw'anaaba atuuseeyo aga mafuta ndi muga Shadrack Katonda wange ajja kundokola naye ne bw'anaaba tandokodde. Ekyo kyonna NRM ejja kuba teri mu buyinza I repeat 2026 ejja kuba tekyaliwo nga ne mu buyinza terimu nga ne ku ballot tekyasobola tuulako naye ne bwende banga ekyaliwo nga batuteekako kitabani ky'omusajja oyo kijje tukironde 2026 ngenda boocha. Eyo manifesto nagimaze ewaffe ebuwama Mawokota South. Manifesto yange erimu ekintu eki temunsaba mwenge
temunsaba biki temubako kye munsaba kasita mundaba mugambe bugambi mwana waffe gwe itawo tukuwadde akalulu mugende mu kabokisi mulonde nja kuba nze nsooka waggulu asiimwe bwire ate ani ansooka awo alphabetical order asiimwe nze ndi waggulu era nze number 1 era nze number 1 akabonera mbuleera muti mufaayo sure win nsooke ngende mu parliament nkwokera ekibiina kya NRM essaala ya Samusoni etuukirire. Samusoni yagamba Mukama mpa amaanyi nfe n'abantu bano bonna. Mukama n'agamuwa. Samusoni n'afa naye n'afa n'Abafirisuuti. Ngenda kufa n'ekibiina kya NRM. Tewaliddayo kuddayo muntu yeesimba ku kadi ya NRM nga mmaze okubookyera mu palamenti. Ekyo nkibabulidde. Saagala mumbuulire simanyi oluguudo luno lw'ekasubi kamyu simanyi lubi luno lw'eddegeya lubi ate ne waffe eggolo ebyennyanja biri kiipu temumbuulira bya nnyanja nze njagala genda kwokya palamenti ate muddeyo mu by election awo munoonye gwe muwa kubanja kuba nfudde n'abo abantu. Uganda eterere mufune emirembe mwe mulimanya kye muli wa Ebeni ne banna abalibeerawo mbabuulidde. So eno mpitiddeyo bagamba nti abasajja ba Katonda bano tubawa respect naye okubagambako naffe tetumanyi bwe tubagambako tulabirawo ng'ekintu kitwokya owulirirawo ng'ekintu kikwokya kubanga walabye gw'omusiru nze omusiru nendabanga mu butuufu kitaffe mu Katonda ow'ekitiibwa kyokoze si kyobadde olina okukola nentula nendabira ddala nga nze ndi mwavu nnyo naye ate abasajja ba Katonda bagaggawaza abagagga batunze revolution ne baddira Katonda yali yabawa omukisa n'abawa ssente n'abawa amaanyi n'abawa biki ne babiyimirirako ne bongera ne bafuna ne ssente endala ez'obukuusa. Mwalabyeko ku kifaananyi kya Pastor Serwadda nga bwe yali afaanana asinga ne mutabani mbadde manyi nze nasinga okuba obubi waliwo omuntu omu yakikomentinzeeko n'awagamba mmwe bannange Serwadda nga tannaba kubeera Muganda yasooka kubeera Munyarwanda. Genda olabe Serwadda tosobola kumukkiriza. Serwadda oli alina emyaka nga 98 omuka kyokka embaga simanyi yali oba ya 7 mu emeka mu 7 kitaffe mu Katonda his eminence his royal eminence simanyi biki balina ebitiibwa byabwe babyewaawo eminence simanyi eminence simanyi emini what yalina emyaka 98 mu myaka gye 7 Katonda n'akujjayo n'akuleeta n'ojja otunda revolution. Serwadda omwana yagambye bannaye breaking news n'amaanyi gampedde koze kiki Serwadda nga tannabeera Muganda yasooka kuba Munyarwanda yenna ayina envi ayina ebiki yenna Serwadda mukadde muzibu. Katonda n'akujjayo n'omala okutuuka ate n'otunda revolution n'otunda ekkanisa. So okuboogerako kitaffe mu Katonda okuboogerako kitange mu Katonda Kazimba Mugalu okuboogerako not because we disrespect emyaka gyammwe naye bye mukola bitu disappointinga si bye muyina okukola kati Katonda kyava atuwa ebyokwogera naffe netuyogera n'omala n'owulira n'ogamba kino nakyo nze nakyogedde kyova olaba olumu mugenda ne mugamba wire komyawo samoni eringa sikyagijjukira era nga sikyagisobola era nga ne bwenjikomawo mwenna mujja kwebaka mujja kunyiga lefuti mugende kubanga amafuta gaba gayise eyantumye byogera aba yantumye kuolwo kwebyo awo eba bikomye. Kati olwaleero ngenda kwogera ku kanisa. Ekkanisa tesoose lwaleero bakitaffe mu Katonda mulina omulimu omunene okuyamba ekkanisa okuyamba ensi. Kambabuulire leero ngenda kusomesa sigenda kubuulira ngenda kusomesa ekkanisa tesoose busoosi. Ekkanisa yabaawo waliwo ensi ebadde ejja yeeyubula n'ekkanisa nga ekkanisa yeeyubula n'ensi naye ekkanisa yeefuga ensi. Nkiddemu ekkanisa yeefuga ensi. Emirembe gyonna egizze gibaawo ekkanisa bwegwa eddalu ensi esaanawo. Emirembe gyonna egizze gibaawo ekkanisa bwerema okukontrolinga ensi n'ekontrolinga ekkanisa wabadde wabeerawo okuzikirira.
okw'omuntu ssekinnoomu okw'abantu ssekinnoomu oba okwa generation ensi neggwaawo. Bw'ona osoma bayibuli ku mulembe gwa Nuuwa, bayibuli egamba ensi yali eraluse ku mulembe gwa Nuuwa ng'ensi tekyasoboka nga Katonda ng'ensi egenze wala. Ne bababuulira enjiri n'egaana, abantu nga tebakyatya Katonda, abantu ne beeyonoonesa. Katonda yateekawo ekikiikirira ekkanisa n'ateekawo eryato. Eryato lya Nuuwa ye yali ekkanisa luli. Era bokka abaabeeramu emirembe be baawona. Ekkanisa ezeebeerawo, omulembe gwa Lutti bwe gwalaluka, omulembe omusodomu bwe gwalaluka, omulembe ne gufuuka ekirala, ne batuuka n'okuzira abawala embeerera nga tebakyayagala mbeerera. Era ebyo mmwe kale ate essaawa zino omuwala okufumbirwa ng'ali mbeerera bannaaye bayinza okujooga ekitundu, eyo famire esobola okujooga ekitundu kyonna. Prestige ebeerawo awo nga baamututte enkera ne bakomyawo Nakabege. Kiki muwala wa gundi bannange bannaaye bannange omwana ono. Ekyo mumanyi kyekitegeeza buli kyalo waakiri bakiwaako akafi buli omu alyeko Nakabege. Naye omulembe gwa Lutti gwali museegu to the extent nga tubanyumiza zi Nakabege zammwe. Mbu Nakabege bajja ne bagamba Lutti twagala ebisajja ebiyingidde wano ebizze bibigula. Lutti n'agamba tufudde bannaaye. Mugambye ki? Nti tulabye abasajja abazze babigula. Abasajja bazze babigula bambadde bulungi, abasajja abalungi abayingidde wano baliwo. Lutti n'ababuuza, abasajja mulabye basajja bannammwe nga balungi? Abasajja mulabye basajja bannammwe? Naye leka mbabuuze, abasajja be muzze be munoonya mubamanyi bulungi, mbabateere mubalabe. Nti ffe tutunyumiza, naffe tuzze tubaagala kuba tubalabye, era tuzze tubalinnya kagere paka lwe bayingidde wano, bosooka obaleete. Abagamba nkimanyi muli boonoonefu naye ate temukikola. Kati katukole bwe tuti, bawala bange bano mubalaba bano nti bano abawala noonya wano nno bawala Namuddu Juli ani omulala amanya nga ndabaga abalenzi leero. Rumi bawala bange bano balaba nti bano abawala bali virgin. Kambawe embeerera Julia Nannono Peroni. Bawala bange bano ba Peroni bano mubalaba nti bano abawala mbeerera. Kambawa abawala bange nzikiriza ne bwe muba temusasudde naye mbawadde abawala, abasajja bo mubeesonyiwe. Ne bamugamba naye Lutti mu bantu b'osiruwalirako ffe tuveeko. Twawula abawala ku basajja. Tukugambye bano abasajja abazze si ba mu kitundu wano. Gwe wali ovuddeko mu kyalo n'ogenda wali ovuddeko e Kampala n'ogenda mu kyalo. Ekyalo kidda ku bikukujju. Oyitawo gw'oti buli omu n'atunula kiki ava Kampala. Ekyalo kidda ku bikukujju. N'abadde tajja waka olumu Afande Katongole yagamba bannange kiki ekibaleese wano era mulabye wire nga bulijjo temujja mwakoma okujja wano nga wire yaliwo era mukomyewo wire azze. Wire abo tebakulimba bw'otabaawo tebajja mbeerawo wano nzekka. Olwo nga batandise okunimba Muzeeyi munaye tumukuumye Muzeeyi n'agamba bakulimba. Balabye olwo ava e Kampala balaba abasajja bagenda ewa Lutti ne bagamba bano abasajja si baakuno bo tubakime. Omulembe nga gwonoonese, ekkanisa n'etasobola, omulembe ne gusaanawo.
njagala leero ndi musomesa ebimu musobola obutabitegeera kuba leero sagala kubeera political njagala kubeera nnyo bibiri ko simanyi oba tunabitegeera kubanga ebyokusomesa kubanga mwenna abaana mubadde mu kutembeeya nnyanya mubadde mu butungulu kati byensomesa temubifaako omusajja yagambye ekizibu kyennina neekengera ebibiina byagwa ngenda kusomesa abaana nga wali emmotoka ziyitawo embaata ziyitawo abaana beziraba ente ziyitawo simanyi oba abaana nabasomesa kati nange simanyi baana muba leero byensomesa mubitera kubanga mubadde eyo bagambye kuba kakati abaana bataata mbu omwana wa pittu mbu abaana ba pittu babakwate bulungi kubanga mu pittu mulimu bataata ne bamaama kakati nange ndi wano ndi mu kusomesa mweno kirasi mulimu bataata mulimu bamaama mubadde mu kutunda nnyanya ate nze mbagamba bino simanyi oba munaabitegeera leero naye mukama mpe ekisa mubitegeere ekkanisa ezze yeeyubula naye ekkanisa weebadde ejja nga yeeyubula ensi ebadde ejja ekyusa ensi ng'ekkanisa bweggwamu amaanyi ensi ezikirira kati ndi mu kutya bwe ndaba e Uganda nga ensi efuga ekkanisa bino byonna bye mulaba bye batuula simanyi mu palamenti ne bayisa polisi ezigenda okuyamba abantu polisi ezigenda okuyamba bonna bagaggawale ezigenda okuyamba emyoga zisobole okuba nga ziriko wansi eri okuwa entandikwa abantu bapoliticians tebayina solution yammwe. I can authoritatively say it. Politicians tebaba na solution yansi. Nababuulirako edda era ngenda kukiddamu ensi ey'omwoyo yefuga ensi ey'omubiri y'ensonga lwaki waliwo ekintu ekituukawo n'ogamba wamma nnaate okuva luli mbadde seetegeera naloota ekirooto nga ndaba bambi kitalo nnyo agenze ate ono omwana mu butuufu ono omwana abadde asiibula okimanyi jjo yaŋŋambye bw'ati bannange saakitegedde kye yabadde ategeeza munaye nange yaŋŋambye bambi yabadde asiibula okimanyi oyo mwana bulijjo talina kye yali ampadde naye enisaati gye nyambadde yagimpadde eggulu yaŋŋambye ojja kundabira kuno nga mmanyi agenda Kampala kuba abadde agobagoba by'e Kampala kuba yayogedde n'agamba nze nnaatera okugenda nga nno nze ndowooza agenda Kampala mbadde manyi ba passport ye yafulumye kuba yagambye ngenda nga ndowooza agenda kata wali omutabani wa Katongole oyo yabadde takugamba nti agenda kata yabadde akugamba agenda ensi y'omwoyo yefuga ensi ey'omubiri bakitaffe mu Katonda bannuma nnyo bwe babulwa policies bwe babulwa solution y'ebizibu mu palamenti tewaliyo solution kyova olaba omwoyo omutukuvu ali kunze omwoyo wa Mukama ali kunze antumye okwokya palamenti ya Uganda mugizanyiremu kadingo mugizanyiremu ebyobufuzi byammwe mugizanyiremu ebintu byammwe ebitalina makulu omwoyo omutukuvu ali kunze temujja kumanya bwe naabayisaako petulooli temujja kumanya bwe naayisaawo kibiriiti abapoliisi be bajja n'okubinyingirizaako nga bamanyi bayingiza bidiko ngenda kusabira gundi palamenti anti awo nja kuba pasita w'amaanyi ebiseera ebyo nga nze njogera mbagambe mukwate ebidomola bino mubiyingize mu palamenti bisuleyo ababaka ngenda basiiga amafuta nsooke nsiigeko abapoliisi bo batoole ebyamagero naye nga mbasiiga petulooli bo bennyini babinteereyo njokye palamenti kubanga omwoyo wa Mukama ali kunze kati ebyo byagenda okuntuma okukola atajja kuntuma naye mu musaaga tugende mu Bayibuli tulabe abantu Katonda be yatuma okukola ebyo namugamba genda obazikirize tolekaawo n'omu Sawulo Mukama yamugamba genda ozikirize tolekaawo n'omu gwe yalekawo ye yamuggisaako obuyinza nze antuma okwokya palamenti ngambe ani Nabbanja ye kammuleke nsookera ku Nabbanja okwokya kubanga nkiraba ku Sawulo yagamba ono ye prime minister kammuleke Agagi kabaka w'Abameriki ye kammuleke ekyaviiramu Sawulo entebe kumuva mu ngalo kati nze eddoboozi nja ddikwata bulungi genda ozikirize byonna n'omuggo gwa sipiika ogwokye
saagala gusigaza mbu ate munnange palamenti ya NUP yo tebeere na muggo mujja kufuna ogwammwe. Omwewa Mukama ali kunze antumye okukola ebyo mmwe bye mwati okutya bakazimba bye mwati okukola mwe bakazimba mugalu. Kazimba mugalu bino ebigambo byenjogera abimanyi, ebyawandiikibwa byensomeseza Kazimba mugalu yabisomako abimanyi. Serwadde ebigambo byensomesa abimanyi, serwadde abimanyi n'okunsinga. Ekisooka alina diguli mu theology doctor. Kayiwa abimanyi alina diguli supernatural mu Bayibuli. Babimanyi. Naye batunda ebyo okubiyitako ne batabibasomesa nenja ne mugamba abamu wano kumwe mwagamba mbu nakuba Bayibuli yange. Ne bagamba downloading eyiyo eyange giveeko toddayo giwuliriza. Gwe soma eyiyo olabe tebiriimu. Babimanyi. Babimanyidde ddala nti bino ebigambo mu ebiri. So ekkanisa yeefuga ensi. Ensi bw'efuga ekkanisa wabaawo okuzikirira. Ensi bw'efuga ekkanisa abasumba bwe bagwa eddalu ensi ezikirira. Esobola okuzikirira yennyini n'esaanawo nga Sodomu ne Gomora, esobola okusaanawo nga weeri naye nga yasaanawo. Buli kanisa ezeyeeyubula ebadde ebeera n'omuntu Katonda gw'asitula, ebeera n'abaweereza ab'amaanyi. Ekkanisa y'omulembe gwa Musa gye yajja mu Misiri okugikomyawo okugiyingiza e Kanani. Musa yayimirira mu maanyi n'ayimirira mu maaso ga Falaawo. Jo waliwo mukadde wange omulangira Nakibinge. Omulangira Nakibinge yagambye ssente z'eŋŋoma nzimuwa zigulemu enku akume ebyoto. Omulangira nja kujja mu kabokisi kubanga ebyoto waliwo ebyoto Eriya bye yamenya ebyali eby'omuzizo mu maaso ga Katonda. Eriya n'azimba ekyoto kya Katonda. Kati njagala kumanya okuma byoto ki. Kubanga nsobola okuwa ez'eŋŋoma n'ogenda ozimbamu ekyoto ate kiri Eriya kye yamenya. Naye bw'oba ozimba kyoto ky'Eriya nga kyogenda okukuma ogwana okuweebwa ez'enku. Bwe kiba kyoto ky'Eriya kubanga waliwo ebyoto Katonda bye yagana n'agamba ebyo temubikuma. Nabaddeko ku alternative awo gundi n'enkyankalanya naye ate oluvannyuma video nogirabye ate nammwe nomugimpeereza ng'omulangira agamba mutabani wange asiimwe kola bwoti tusooke tukume ebyoto. Kati njagala kusooka kukkanya ku byoto. Kyoto ki kyogenda okukuma? Awo wali firimu kubanga waliwo Eriya bye yamenya n'azimba ekiki. Kino eky'Eriya ne bw'okiyiwamu amazzi omuliro guva mu ggulu ne gwaka. Awo njagala onsomese omulangira. Bwe kiba kyekyo nange ngenda kujja tukume ebyoto. Tukume ebyoto by'Eriya kasita biba by'Eriya. Munkwate bulungi temugamba pastor teyagambye okukuma ekyoto. Eriya yakuma. Yayogedde ne ku Musa n'agamba Musa waffe ow'omulembe guno omuggo guliwa? Omuggo yagenda ne bamuwa ogw'Ekkalamojja ne bamuwa ogwaki ogwa Buganda bagumuwerawa. By the way kintu kirimu politics nakituddeko n'enkifumiitirizaako. Waliwo n'omukyala wano, waliwo omukyala bamuyita Riita omanyi Riita oba yaani? Gundi ani? Kyuma kya Yesu ye yamwogerako n'agamba naye oba Riita yaani? Nange neebuuza Riita yaani? Ne bujja ku 8 Riita abeerawo gw'ekiro, ne bujja ku 7 Riita oba Riita teyeebaka oba Riita yaani nange simanyi. Namuyanja Riita yagambye bw'ati ekyo ekintu tebakivunaanira Kyagulanyi. Abaganda beetya. Kati ate era mmaliriza ngenze mu politics bannange. Abakalamojja bo baatuula ne bakikola. Naye olwaleero ne tumala tugamba Abaganda mujje omwana wammwe mumukwasa omuggo gwa Musa, omwana wammwe mujje mumukwasa ebintu byonna, omwana wammwe mujje mumukoleko. Wallahi Abaganda basobola okugaana. Bagenda gamba maama, bagenda gamba mbuno ffe tusosola. Naye ate Abaganda bo bagamba mujje mugukwase Museveni, bannange oyinza okulaba Abaganda bwe baggwayo. Ne bakwata omuggo naki n'ekinu n'ejjambiya n'embazzi n'endege ne
n'empiki byonna basobola obikwata ne babikwata bulungi byonna ne babikwasa Museveni naye Beeta tebasobola bikwasa Kyagulanyi. Abo be Baganda. Naye Omukalamojja atula namunaaza n'ebigere. Naye kati ne tumala tugamba bugambi tuli ku State Square nti ASP Asimowire poliisi yagirabye dda kubanga era ye poliisi. Poliisi ebawadde olukusa. ASP ye mukuumi omukulu Asimowire, tewaliwo bomu, tewaliwo wa poliisi agenda bagaana, tewaliwo omuntu agenda bagambako okujjako kuuma emirembe. Twagalayo Omuganda omukulu mu Buganda ajja munaaza ebigere ajja mukwase n'effumu walaayi. Tusobola okubulwawo Omuganda akikola. Naye Mwankole baakikola ne bamuwa n'erinnya. Ne bamugamba gwe muzaahura. Gwe muzaahura ogenda kutuzaahura. Abaganda buli omuno kansirike nkomaawo kuba leero ndi mu mafuta ga omanyi buli lwengenda mu politics ng'ekintu ki nzize ndi musajja mukakkamu olwogedde ku politics vibes zirinnye kati nkomyewo mu Bayibuli. Abaganda mwetereeze. Musa tumunoonyeza omuggo. Mumanyi omuggo gwa Musa ogwo kiki gwakola? Omusajja yayogedde ku omuggo muggulabanga ogw'okusaaga. Misiri yali egenze wala mu bulogo. Misiri yali egenze wala mu bulogo. Katonda n'agamba Misiri eno engeri gy'eri endogo ejja kuloga Musa, ejja kundogera omwana, ekisooka tamanyi kwogera. Ate Musa nga mutendeke ayina obusungu bwe yatadde omulambo n'aguziika n'adduka. Akomyewo n'obusungu n'amugamba Musa kati togenda kukozesa maanyi. Bali abantu balogo. Nange gwe oba osooka obbaloga n'amuwa eddogo. Katonda agabira ddala eddogo. Erya Katonda liba tukuvu n'amuwa eddogo. Musa yalina eddogo lye. Era olwamulaba bwe bati ng'azunga n'eddogo ne bagamba gwe nno Musa osaaga okumulagako nti ate eri ekkanisa y'omulembe ogwo bali abantu baali boba ate bo nga balala. Buli omu n'akola omuggo. Bayibuli egamba bw'eti Musa n'asuulawo omuggo ne gufuuka omusota. Ne bagamba laba nnoono. Olwo mbu naakoze nnyo. Ne basuulawo emiggo ne gifuuka emisota. Otegedde kitaffe mu Katonda Musa yali alina okuyimirira mu kigambo kya Katonda okusigala nga w'amaanyi okuyimirira mu bantu bano kubanga nabo basobola okukola emisota. Kati ekkanisa bw'eyimirira abasajja bakatonda bwe bayimirira watteeka okubeerawo enjawulo wakati w'abasajja bakatonda wakati w'omusota ogwa Katonda n'omusota ogw'ensi kubanga nabo basobola obikola. Omusota ne gumira emisota. Awo Abamisiri we bakkiriza ne bagamba kati twajjiddwa kintu kirala. Mu nsi ey'obulogo ng'eyo ey'Emisiri bwe yali ebyamagero bye byabaleetera okukkiriza ne bamanya nti waggulu waabwe waliyo Katonda omulala. Omusajja yayogeredde omuggo gwa Musa ne ŋŋamba Liita n'ayogera. Liita n'aŋŋamba naye gwe mutabani wa Katongole omanyi ekizibu. Abaganda beetya. Abaganda beetya. Mbakkiriza wamma Abaganda mugende Magere mutwale ey'effumu enkya. Bwe buziba enkya temulitwala onoolaba bagenzeeyo. Mulitwale enkya Mande tetubeere Kamwokya mubitwale Kamwokya mubimuwere Kamwokya. Pastor kkiririza mu bintu ebyo laba nnoono. Nze nzikiririza mu kalicha. Ebyo bintu tebitegeeza kusamira. By the way. Ibulayimu bwe yali asabira abaana be yagamba Isaaka bw'ati. Omuggo. Isaaka bwe yali asabira Esawu ne Yakobo. Ne Ibulayimu by the way yakisabira Isaaka yamugamba bw'ati. Omuggo ogw'obufuzi teguvenga mu mukono gwo. Omanyi waliwo ebintu ebimu bye batusomesa nga batulagira ddala. Wano waliwo omulokole nga walokoka obulokole obukutwala mu Geyeena obw'ekisiru. Nze sinywa bombo. Nze sigaya bombo. Ojja kukolola n'omutima ogukololeyo. Ligaane. Buligaane. Nze bwe nkolola siyita ku bombo kubanga Afande Katongole yalindaga nkyali muto. Yantuuzanga wali n'aŋŋamba Wiri. Kale gaye bombo eryo.
olunga mama yayogedde oyo mwana tayagala bikaawa bambi oyo mwana munnange ekikaawa bwe kirinya mukamwa omwana oyo asesema omwana wange oba yabaki omwana tayagala bikaawa bannaye mwinayo ekikajjo tata n'agamba ekikajjo kiwonya ekifuba wire jangu gwe gundi genda oleete ebbombo wire tuula awo teekamu evvu eryo gaaya ebbombo eryo n'oligayo genda okuwiranga ebbombo litandise okuwooma nga litandise okutungununa n'ogayo ebbombo nerijja nerikyuka neribanga ekikajjo n'amubuuza kati ng'aligaayiza ng'aligaayiza kakati gwe omulokole oli eyo gamba ebyo bya sitaani sinywa mululuuza likayo nze nja kugunywa ezibadde ez'okugenda ew'omusawo akasanvu ngulemu ekikopo awaka gwe nno ddawooza nnye I repeat temugamba mbu nno nawagidde omulangira nze omulangira akyalina okumbuulira enjiri nina ennamba ye kati tugenda kutandika okunyumya gundi ebya siriasi njagala mbuulire ogwo omuggo asooka agunnyonnyole ekyoto agenda kukuma kyoto ki bayibuli egamba waliyo ebyoto eby'omuzizo naye yagambye oyo omwana asiimwe mumuwulire byayogera kakati nange njagala mbuulire enjiri ntuleke emabega w'emizindaalo Alternative TV katumale okwegeyamu n'omwami ono alyoka ambuulire ebintu nja kukkiriza lw'omunankyaza nzija ate tugayegaye ensonga Musa waffe alina okuba n'amaanyi ga Katonda ensi bw'etuuka mu bulogo obwo nkugambye Faraawo omulogo alogesa Faraawo omulogo alogesa omukazi w'ebulenga agwanawo omuggo ogusobola okumira omuggo gw'ebulenga oyo Museveni akuŋŋaanyize ate mmwe kambabuulire eddogo terisobola kufuga nsi mu nsi bwe mubaamu abasajja ba Katonda bw'olabanga ensi ng'efugibwa eddogo kitegeeza ekkanisa yo yeebase teriiwo mujjukira ekyawandiikwa kye twasomye eggulo mu Basesalonika nga Bayibuli egamba muzuukuke abeebaka beebaka kiro n'abanywa omwenge banywa kiro kati mmwe ekiro mubeere nga musaba mmwe ekiro muzuukuke musabe temunywa omwenge ate temusamira ate temwebaka mukole eki mmwe munoonye Mukama bali nga banywa omwenge mmwe munoonye Mukama bw'olaba ekkanisa nga eddogo lisusse wali owuliddeyo omuntu ku mawulire gwe mpaayo omuntu agamba bannange tuli bubi eno ennyumba zigenze Pasita Serwadda tuyambe bannange tuli bubi ennyo eno tetulina kyakulya Pasita Kayanja tuyambe bannange tuli bubi nnyo ekkanisa kitaffe mu Katonda kazimba mugalu tuyambe nedda bannange tuli bubi nnyo eno maama fiina ekkanisa eriruddawo ekyo kintu mukirabanga ekitono tetutuulangako kukyogerako kukirowoozaako bannange Obuyisiraamu mutuyambe tuli bubi eno ffe Abayisiraamu tuli bubi nnyo eno bannange abaana baffe amasomero tegaliwo omuntu ng'alina n'entalabuusi ku mutwe omulaba musajja n'agamba maama fiina tuyambe insha Allah maama fiina wa inna lillahi maama fiina omulokole najja n'agamba tuli balokole tulina Omukama akola ebikuuno eby'amaanyi naye enjala etuluma ebintu byonna byefudde maama fiina jangu otuyambe n'omubuuza maama fiina musumba w'abalokole kwegamba maama fiina w'amakulu okusinga ekkanisa maama fiina nti afuuse institution nnamba abantu basobola okumukubira gwera oddeyo era omuntu bw'aba tayise gavumenti ayita maama fiina gavumenti tuyambe bw'aba tayise gavumenti erwawo kiki maama fiina ekkanisa bweggwamu amaanyi bw'osoma ekitabo kya Yeremiya mmwe basumba mmwe abaagala okwesuula eddalo muve ku mulimu gwa Katonda njagala mu kitabo kya Yeremiya Bayibuli egamba bw'eti essula 15 essula 3:15 era ndibawa abasumba ng'omutima gwange bwe guli abali baliisa n'okumanya n'okutegeera
abasumba omulimu gwammwe Katonda bw'aba yakutuma mu kanisa ngoze okubuulira abantu olina okubabuulira ng'obaliise n'okumanya n'okutegeera. Temulina bitabo bingi bya kusomesa nti mulinganga abasomesa nti omusomesa wa chemistry alina owa geography alina okukusomesa Grigore theory. Simanya kusomesa ani theory of the denudation force bana yembiera bidde of simanyi magma and what volcano simanyi volcano wiki mbijukira mu ebyo ebintu mbijukira mu bwemba ntudde mu kirasi bisobola okudda. Muyina ekitabo kimu kya Bayibuli kye muyina okusomesa kirimu okumanya kwonna naye abantu mubasomesa Bayibuli ne mubanga abasomesa chemistry. Gwe nosanga omuntu ng'atudde mu kanisa yo gy'oweerezaamu Mukama gye yakutumamu oweereze ali mu kanisa myaka 6 bw'omugamba bikkula mu Yeremiya essula 2 n'agamba maama muzeeyi Yeremiya naye ayina Bayibuli kati muzeeyi Yeremiya ono jjuuze yabbye ettooke lyange kati ate gwe tusomamu mu Bayibuli ono Yeremiya wammanga eyaliisizza ente zange emmere si tamanyi nti mu Bayibuli mulimu ne Yeremiya tamanyi ne gye bamusanga tamanyi na puliyambo ya Yeremiya yani ye bwogambye tubikule mu Levi muzeeyi Levi ono wammanga sijja bikkulayo omuntu wabula osomeseza Bayibuli buli lunaku obikkula Bayibuli abantu tobaliisanga kumanya na kutegeera. Bayibuli egambye omusumba wa Katonda gwe yatuma aliisa abantu n'amagezi okumanya n'okutegeera naye nosanga omuntu ng'ali mu kyaki talina Bayibuli. Kati ne weebuuza mu kyaki omuntu oyo omusomesaamu ki? Omuntu tayagala Bayibuli abantu teri kintu kitabo kye bakyawanga Bayibuli. Omuntu kimwanguyira okugenda okunoonya akatabo ka Pooni njagala kikomyawo kuba bwe nakimalayo bajja kitegeera. Omuntu kimwanguyira okunoonya yawo akatabo ako n'akasoma ne kamutwalira obudde naye nga tasomye Bayibuli. Lwaki? Ekisooka ne bwe bagimusomesa tagitegeera. Alinga asomesa nyina wano omusomesa wa chemistry wamujja kunsonyiwa profesa wa chemistry ali wano. Chemistry yannema okutegeera bansomesa simanyi symbols and formulae simanyi M call ye magazine G simanyi stands for Mg is what HO2 water simanyi oxygen R4 ebyo byantama nze sabitegeera. Physics sabitegeera mbu simanyi ekiyamba emmotoka okutambula omupiira gudde emabega bwe guba gudde emabega ye emmotoka edda mu maaso ebyo ne ngamba nze nensuula physics mu senior 1 nensuula chemistry mu senior 1 biology ne musuula mu senior 1 mbusebe emipiira bugidde emabega ng'ate yedda mu maaso nagamba nze kati abantu basomesa Bayibuli n'abanga asomesa chemistry. Ye ajja n'ayogeramu awo kubanga wali atagitinze wali mu tuwaayo ebirabo byaffe awo tuwaayo Yesu tuwaayo ebirabo byaffe. Abooluganda musoke mulindeeko tuwaayo ebirabo mutudde kale buli omu kwata ekirabo okikole bwoti kwata ekirabo bwoti n'alyoka alaba obw'omutwalo kamu 2 3 4 5 6 kati omuwanika leeta obw'omutwalo nga bwe yabazeemu nga tebuwera agamba buli omuwanika ekiweebwayo nalabamu obw'etaano kamu 2 3 4 obw'omutwalo okay. Kale gamba nti ayi Mukama omukisa oguli ku zino ssente gwonna kale abooluganda tuweeyo yamaze dde okukalikuleetingamu awo bye yasomesezza abantu tebabitegedde wabula naye yabisomesezza yabadde tabitegeera naye yabadde ayagala eno session eno esembayo wano wetusemberayo wano enebaasa ya radio enebaasa ya kimu kya 10 kati bwoba oyagala okuzimbira abaana abatalina ayamba oyita wano kakati kino ekibbo kya gundi eno kati bwoba tulina obugundi obw'okutambula okubuulira enjiri oyita wano kino ekibbo ekisembe eno ky'enjiri naye nga walla itatambulanga nako kugenda mu kyalo okutwalayo ku crusade nga tatwalangayo
Bayibuli egambye abantu sumba abantu mubaliise okumanya n'okutegeera ekigambo kya Katonda. Omuntu otulotya mu kanisa emyaka 2, 3, 4, 5 nga tosobola kubikula Bayibuli, tosobola kuliisaayo omuntu. Gwe njagala nkubuuze, bw'ozaala omwana wo n'ozaala omwana wo naweza emyaka 7 nga tasobola kusitula muto we, oyo omwana aba aliko ekikyamu. Omwana w'emyaka 7 tasobola kukkirira ku luzzi kuleeta kadomola ka lita 10. Ffe mu byalo gwe kasitoka kutanda n'okulaakulamu bwoti kyekidomola olina okukyetikka. Era olumu gundi abantu bayombanga chairman ajja, sebo lekerawo okutikka abaana ebidomola. Ono omwana tannatuuka kwetikka kidomola, nsanze omwana wo nga yeetisse ekidomola. Ono omwana ogenda munonera gundi, lwaki ono omwana omutikka ekidomola? Bamugaane bugaanyi naye ng'akyetisse. Naye mu kanisa mwosanga omulokole w'emyaka 7 nga tasobola kusitula munne. Ebyekkanisa bibanga ebibini by'abaana. Waliwo obusongo bumu nga abantu nga bwe basobagana nga nze senior pastor negamba gundi ashaba abia genda ewa dola n'omwami we bakyankalanye, genda yoba tabaganye nga nkimanya bumanya nti gwogenze agamaka gajja tereera. Kakati nga ono gwensindiseeyo amanye ebyawandiikibwa byagenda obbawa, alina obubaka bwagenda obbawa kubanga emyaka 5 gyamaze ku ASP, alina okubanga ebyo byawandiikibwa abimanyi. Tujja genda gye bafiiriddwa n'obagamba abooluganda musooke musirikeeko nga tetunnaziika, Yesu alokolera awonya, bajja kuba emiggo bakuziike n'omulambo tebannabaguziika. Omuntu afudde mbu Yesu alokolera awonya, tewali byawandiikibwa by'osobola bagamba. Kugamba gwe Bayibuli togimanyi, gwomanyi ekyo alokola awonya, tuli mu kuziika. Aleluya, alokola awonya, aleluya. Genda oleeta oluyimba olwo mu kuziika olabe obanga banakuddamu. Bakimanyi nti nalokolera awonya, naye essaawa zino kigambo kye balina okusinzira ku mitima gyabwe. Yesu we baafiirwa, Yesu yali akimanyi nti azze kuzuukiza Laazaalo, naye yasooka kukaaba. Bayibuli egamba awo Yesu n'akaaba ne bagamba bannanga ati naye akaabye bambi akaabidde mukwano gwe. Yasanga waliwo nnaku. Yesu n'asooka n'akaaba. Gundi mwanyina n'amugamba tokaaba bambi sirikawo, gwe walwawo okujja senga wali wano, mukwano gwo teyandifudde. Nga Yesu firimu yonna agiraba gyegenda okuggwekerera, ng'amanyi leero Laazaalo simuleka mu ntaana. Naye Yesu yasooka kaaba. Kati gw'osanze we bakaaba wabula oteekamu alokola awonya, alokola awonya. Bwe bakuba emiggo ne Katonda akugamba gukusinze, dduka ng'odde eri. Waliwo olumu bakukubanga nebakolaga genda eri yasamira eri genda. Ne Katonda agamba genda eri. Isigamba Mukama bankubye ku lulwo mbadde mbuulira njiri. Eyo enjiri gye babuulira ku bafu. Abantu balina okubeera n'okumanya. Ekkanisa erina okubeera nga mwe basajja mmwe nammwe mulinga Museveni yasolovinga buli kimu. Kakati ab'Emityana bwe bakaaba yayina okutuma kati mbu yatumye Nyirabakoogwa atwala eddagala ly'Emityana. Mukazi gwe azaalibwa Emityana bulijjo ekyo nze singa nabadde nga nze Nabakooba nabadde sitwala ddagala eryo. Nabakooba abadde MP w'Emityana. Abantu ne bamala okukaaba okweyiwa ku kkubo olyoka otwala eddagala. Era mu magezi ga Nabakooba n'agamba bw'ati, naye Abanyarwanda tetutera kubeera basiru kutuuka ku ekyo. Nabakooba wasiruwalirawo. Mbu gavumenti ebeewo NRM oye mbu olw'okuba aleese eddagala. Abantu nga bamaze gwa ku kkubo, eryo eddagala libadde lirina kuleetebwa muntu nga sinanzaalwa ya Mityana. Kati kino ekintu Zaake ye yabuze obubonero era Zaake ye hiro. Bulijjo Zaake ayogera ku ddwaliro y'Emityana nga Nabakooba ye talimanyi tabiraba.
era newunyiza n'oyo omukazi kamuleke ku lw'okuba ye yabadde mu kizibu yagambye gavumenti ennyambye gavumenti yeebale abaana babiri bafu naye bannange obwavu kibi oyo omukazi abakuba wange wange obadde todda obadde omala kuyonsa mwana wange n'omumpa ewange todda gavumenti ekuyambe nga babiri bafudde ne weebaza gavumenti mbona abakoba yamuwadde awo kikonde ewange obadde todda obulema si buteesobola obwavu tekitegeeza tujooga mukazi gwo bannange oyo omukazi abadde tadda wange kati ebyo manye ekibireeta Museveni yasolovinga buli kintu ekiri mu ggwanga kati n'abasajja bakatonda ebyo bye bakola kyova olaba tebabakkiriza mmwe kwesabira bw'owulira wakutungununa kuba ku simu yange eri 0777 77 777 n'emikaaga takukkiriza gwe kubotola kutuuka wali gwe kwejjirayo maanyi bw'owulira watungununa essimu yange emikaaga 7 777 awo oba onnina kuba nkusabire ne bamaliriza nga tebakukkiriza gwe kwesolovingira pulobulemu zo ne katondawo ekkanisa bw'etuuka wano nkugambye ekkanisa yeekyusa ensi genda osome ekitabo kino ekyebikolwa by'abatume essuula 17 olunyiri lw'omukaaga n'olw'omusanvu bayibuli egamba bweti bapawulo baabuulira enjiri in fact yatambula ebibuga ebiwerako bw'ova mu lunyiriri olusooka waggulu mu ssuula eno ey'17 ey'ebikolwa by'abatume bayibuli egamba nti yatambula Amfipoli ne Apolonia n'abiyitamu n'agenda mu Sesalonika gye twasomye eggulo awo wonna yagenda abuulira njiri bayibuli egamba n'akayana nabo n'ababuulira ku kufa kwa Yesu n'okuzuukira amaanyi agalimu nga babasomesa babagamba nti Yesu ye kabaka abantu ne bagamba wangi Siza ye kabaka Kaisaali ye kabaka nti ne bajja nga babuulirayo enjiri endala ebuulira nti Yesu ye kabaka bayibuli egamba bweti ne bakola ripooti ne bagamba bwe bati abakyusa ensi baabano bamukyusa nsi baabano babuulira enjiri ne babakwata ne babawalula ne babatwala waayi bakyusa ensi ekkanisa esobolera ddala okukyusa ensi kikyo kyawandiikibwa ky'ebikolwa by'abatume olw'obudde sigenda kusomayo ojja kusomayo obudde bugenze nti bamukyusa nsi abakyusa ensi baabano ate gundi ye yabakyazizza mu kitundu kyaffe ekkanisa esobolera ddala okukyusa ensi palamenti kisobolera ddala okugiremu okukyusa ensi kubanga polisizi zaabwe za geto z'amageto bwe ziti tezitegeerekeka gundi alina okusayiningako gundi etteeka aganyo ddiwandiika ekkanisa ekkanisa ereeta polisi ensi n'ekyuka okuyita mu kkanisa ng'ekkanisa erina katonda ng'abaweereza balina katonda ebya palamenti tonyumya gavumenti tonyumya terina polisi abasajja ba katonda senga tebaatunda revolution senga tebaatunda katonda waabwe kumuguza musajja oyo ekkanisa senga ensi senga yakyuka bayibuli egamba abantu be bawa ripooti ne bagamba abakyusa ensi baabano ne wano batuyingiridde bano abakyusa ensi nga buli we bayita baleka ensi ekyusi naye ewaffe ekkanisa yeesembayo okulowoozebwako kubanga tekyalina makulu mbagambye bw'olaba emirembe gyonna egizze gitambula ekkanisa buli lweggwamu amaanyi wabaawo okuzikirira mu nsi naye nze mbuuza mu abasajja ba katonda guno omwaka lwaki temwabuusizza njiibwa mwazivuddeko bassebo mwazivuddeko lwaki temwakyusizza lwaki temwakasusa enjiibwa ku luno abaazikasuka babirivu mukwano gwange yona lwanga metropolitan show kwisha rest in peace oyo yali mukwano gwange nnyo nkomyawo ebirala mukama muwummuze mirembe
era mbadde nali nesunga nnyo okuddayo ndyeko naye ekyemisana naye Mukama teyansobozesezza. Cipriano Kizito Lwanga kwisha kiki enjibwa yamugwa mu magulu kati ku luno Kazimba Mugalu ye yasiga ne Kazimba Mugalu yakasuka naye yiye ekyali awo mu magulu. Kazimba Mugalu dduku osabe gwe ddire ewuwo nga bannamawulire tebaliiwo okwate yenjibwa ogikasuka ekubuulire byateredde oba tebinnatereera. Ku luno bagambye guno omwaka tetubuusa njiibwa luli mubadde muzibuusa neera muzibuuse. Ekkanisa efugira ddala ensi mmwe abataaliwo najja ne mbuulira kweza enjiibwa olunaku lwe baazibuusa ne mbabuulira n'akabi akalimu ne mbagamba ezo enjiibwa kezigudde mu magulu ekigendererwa kibadde kya kuzibuusa zigende okusinziira mu Bayibuli ne tubisoma mmwe abaawo ab'edda mubimanyi ne mbagamba mulindeeko enjiibwa ezigudde mu magulu. Omusajja n'agamba MC n'agamba ASP alimba kiki bambi babadde babusibye nnyo babadde babusibye ne mugamba musajja gw'olimba kwegamba ekyennyanja kiremeddwa okutambula mu mazzi ne bwe baba bagisibye kijanguyira okubuuka okusinga okutambula. Ekyo nagaano kikkiriza okusinziira mu Bayibuli. Ne tugenda mu Bayibuli tulaba Lutti agundi Nuwa ng'ayisaamu enjiibwa n'egenda. Bwe yadda mu magulu n'amanya amazzi mangi. Bwe yagenda n'etadda n'anoonya paakingi y'ekyombo. Waayi amazzi gateredde ensi erimu emirembe. Interpretation. Mbadde nziriramu abataaliwo. Ekkanisa eyo yokka yali poliisi okubuusa enjiibwa. Kanisa yali enoonya poliisi enoonya solution. Ne mbagamba muddeemu. Bayibuli egamba waayitangawo ennaku 7 Nuwa n'addamu n'akikola. Ne mbagamba abasajja mmwe muddeemu oluvannyuma lwa 7 days. Mubuuse enjiibwa ezo mugende musabe mukyuse muddemu mubuuse enjiibwa ne bagaana. Mugireyo ddala obunabbi bwonna buveeyo kubanga ekisooka baabikolanga nga tebasomesezza abantu enjiibwa zitegeeza ki era nga gulinga mukolo obukolo abantu tebamanyi kyekitegeeza. Kulinga kusala kaguwa ak'ekkubo simanyi ekkubo bagenda ddiggulawo mbu ne basala akaguwa nga baaliyitaayita mudda. Si byebyo, si mukolo ogwo, guno mukolo gwa ddala era ekyaguvaamu woowe yaaye. Ebigambo Cipriano bye yasembayo okwogera Mungu amuwummuze mirembe ddayo obirabe lwe yatambuza ekkubo ly'omusaalaba yagamba mbadde neetisse ekintu ekinene naye endabika nkituusizza wendaga. Mmwe ne mugamba maama abadde agamba musaalaba. Ddayo owulire sipiiki ye. Yagamba bannange olwaleero ekintu kye mbadde neetisse bwe nkibabuulira obunene naye mpulira ng'ekinvuddeko ekiro n'afa. Kazimba Mugalu n'agamba bannange ewange talina kye yaliddeyo. Kazimba Mugalu yafa ki? Yafa butwa, yafa kulya kwegamba. Ebyo byonna ne mbireka awo nze ntunuulira njiibwa eri yagwa mu magulu. Ekkanisa esobolera ddala okufuga ensi bw'eba eyina abasajja ba Katonda abatuufu. Bayibuli egamba bw'eti abo be bakyusa ensi. Abakyusa ensi baabo. Kati ekkanisa ensi esobola okubonaabona olw'okuba abasajja ba Katonda baagwa eddalu bali mu competition za mmotoka. Ani asinze okugenda mu Amerika emirundi emingi? Ani asinze okumalako passport? Ani gavumenti gwe yawadde red passport? Era ajja ne mu church n'agamba abooluganda temuddamu kunzanyisa gavumenti kyo yakimaliriza kakati sikyayita mu mulyango wano mmwe we babakeberera nze mpita mu VIP bwondaba dduka mukubire Mukama engalo ez'amaanyi Mukama kubanga akikoze nga Museveni yakikoze. Ne mugamba banaye pastor waffe w'amaanyi kati alina passport red. Kumbe red passport agitunza njaga. Nyina omusumba gwe mmanyi omunene gwe bakwatira e China. Museveni n'amuwa red passport n'amugamba toddamu kutunda bw'otyo njaga. Enjaga tebagitunda bwe batyo. Kakati buli njaga gy'otunda ngenda gifunako ebitundu bwe biti. Oyitanga bwe wati ne bwe wati. N'atunda enjaga ng'alina red passport. Kitamwe mu Katonda omunene omuwanvu bw'ati.
amumanyi wamma mutayipinga awo ogenda kakasa nti n'abantu bamumanyi mutayipinga awo erinnya bamukwatira China. Museveni ye ya negotiatinga nti oyo mumuleke wange just yangize yazunze n'ennago ennago yamulemesezza wagitunda. Baabo Sara weddeko ani Sera weddeko abantu babamanyi wuuyo Agnes mubirabye abantu babamanyi mama Nakintu wuuyo akyogedde naye abantu babamanyi. Ekkanisa bwetuuka awo ensi ebula emiranga gibuutikira ensi Aisha okigudde ono yatugambye Mungu yamutuma bintu ebi byapa na bakazi awasa bwagoba oyo ye mwesonyiwe okirabye erinnya liiryo nkugambye bwe twabeeranga mu kirasi bakolanga bwe bati master seti yange ebuze mwe ani abye seti ya munne nti tewali nga master akola bwati mumpandiikira erinnya ly'omuntu gwe musuubira okuba nti nno yagibye bannaye master agenda okusoma amannya nga buli erijja nze saali nga mubbi. Olunaku lwali lumu lwe banzibako penso nga muzeeyi yangulidde penso ne bagibba. Nali mu P1 ne ngamba sidda wakanga siina penso afanda nzise nange nenziba penso ne bankwata nayo ne bagamba bwe bati omulokola abbye penso. Bannange awe nakoma madamu ne munnyonnyola madamu Nantume mama wa Bishop Kibuuka ono yava Essangaalo oyo yakyankalanya Obukatoliki Obi wange Kibuuka mama we ye yansomesa yampitanga nalya mutiini how are you olumu yansanga sister wange namwebuuliza ffe wafande Katongole kuvadda nga tumanyi Oluzungu yamwesangisa n'omubuuza bannange how are you mutiini ko mwana swine kufa ffe waffe Oluzungu twaluva buto nga tulumanyi. Namugamba how are you namugamba swine konza otyo oddanga muno omubuuza ate ye yakyogera manyi amuzeemu fine tanga sirayidi tanga ffe waffe Oluzungu terubangako ekizibu kyaffe abatumanyi mukimanyi. Oyo omukyala ye yankwata ne bantwalayo ne bamugamba bamuyita Nantume Kawumba wali Semukombe abamumanyi mumumanyi abatera okuziikayo mumumanyiyo kubanga edda abo bwe bafiirwanga ng'ekyalo kyonna kijjula emmotoka. Kakati bwe njoge ye maama wa Naluggwa eyakolanga ku Simba CBS mukomugenzi ono yakolanga ku Super yani Mulindwa Muwonge. Oyo Naluggwa yansomesaako ng'asoma emitala Maria nga bw'awummula atusomesa ku ssomero eryo mumanyi okitegedde nze binjogera sirimba nabagamba bw'okolanga nange ekintu weesibe ebbiri mbanja kizza olunaku lumu ne bankwata ne bagamba madamu omulokola abbye penso ng'eriko ne rabba madamu omulokola abbye penso nalayira ne ngamba Mukama kati nsonyiwa nkomye wano era bwe banzibanga nga bankuba ezange naye mu kirasi bawandiikanga erinnya nti gundi kati kasita erinnya lyo libanga lye lisinzeemu master nagamba ojja kuleeta seti ya munno bane ogenda okulaba nga omwana agisokoolayo ng'agisesema. Kakati wuuyo pastor wamwe mugamba ekkanisa bwebula eggwanga lijjula ebiwoobe. Bayibuli egambye abakyusa ensi babeera ba kanisa yekyusa ensi. Bino byawandiikibwa babimanyi ekyo kyawandiikibwa Kazimba Mugalu akimanyi naye Kazimba Mugalu njagala otubuulira okyusizza otya ensi ebbanga ly'omaze mu kisanja kyo tuweeyo nti tuli kujjukira wakyusa ensi. Omusajja Metropolitan Yona Lwanga yakyusa ensi yagamba bw'ati bannayuganda mutuule bwe muba mwagala kutuula mwebake bwe muba mwagala kwebaka byonna bye mwagala okukola mubeere nga mubikola naye kambabuulire NRM erimala kuswensuka yakozesa ttaamu ennene
kuswensuka neggwaawo mulinywa ku mazzi. Yona Lwanga ne yeebaka. Rest in peace. Ekigambo kye n'olwaleero kikyali kiramu. Kazimba Mugalu okyusizza ensi. Serwadda okyusizza ensi. Bujingo okyusizza ensi. Mukanya kuwasa, mukanya kugoba, mukanya kugula motoka. Ani avuga ennene. Bujingo yagamba bw'ati. Mukama ampadde breakthrough. Nze nabadde ku birthday ya mutabani wa Museveni. Nze mbadde omugenyi omukulu. Kati eri abakwatiddwa ennugu, abakwatiddwa akasajja. Wamma kitegedde ng'ozzeemu amagezi kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Birthday nze nagitutte. State House nagirese ku bikukujju. Mbwolwo okugenda okusaba ku mizimu ku mukolo gw'abachwezi. Senga bagamba nagenzeyo ne mbabuulira nti muleke kikatonda kino muweereze Mukama. Abasajja baweerereza ddala balina omusajja aweereza kikatonda. N'omwana ne yeewaana. Omwana najja n'agamba ife katonda waffe mu Kiwezi. Serwadda n'agendayo n'asaba. Bayibuli egambye mmwe bakyusa ensi. Yona Lwanga yakyusa ensi ne yeebaka. Yagamba bannayuganda mmwe mumanyi mmwe mukole bye mwagala okukola byonna. Bwe muliba mwagala okutereera mulimala kuswensula. NRM bweri gwaawo mujja kufuna emirembe. Ebyo byonna bye muzungu akuza abaana ku ssomero. NRM erimala kuggwaawo ne muzza abaana ku ssomero. Paaka okutembeeya boda ettaka ennyanja NRM erimala kuswensuka. Nabbi yagenda okwebaka ng'akyogedde. Metropolitan Yona Lwanga Zaguleeti. Mukama bawa omukisa. Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaka ne Yakobo nkwebazizza. Nkwebazizza Mukama olw'olunaku lw'olwaleero. Taata oyogedde mu kigambo kyo. Ekkanisa yeekyusa ensi. Ensi tekyusa kkanisa. Ensi bw'ekyusa ekkanisa wabaawo okuzikirira. Mukama ennaku zino obadde otuwa ekigambo ky'ebiro. Ebiro bye tulimu Uganda. Mukama twagala ekisa kyo. Twagala Mukama otuwe ku basumba bali be wayogera nti olituwa abasumba. Batuliise n'okumanya n'okutegeera. Naye leero tulina n'abasumba batamanyi. Tebamanyi tebategeera. Naye ate be batuliisa. Kati batuliisa kuki? Batuliisa kuki? Tebakimanyi nako nti Museveni atta abantu. Tebakitegeeranga nako nti Uganda is bleeding. Era bagamba bannanga Uganda is bleeding. Nkugambye tulina abasumba abafiirwa omuntu ne bagamba bwe bati omwana waffe afudde lwakuba talina kapito. Ono omwana afudde lwakuba talina kapito, tumusondere kapito. Basumba baffe tubaagala basajja b'amaanyi. Oyinza n'oboogerako omusajja yayogera n'agamba ono omwana ekimusse tabadde na kapito, tumusondere kapito. Nze ne mukazi wange tutaddewo obukadde 10. Ningamba Mukama weebale kibabikkulira. Weebale kumubikkulira ate kino ekintu katulabe omwana bwadda. Ate gwotaddeko mmeka 5. Ate gwotaddeko mmeka bwe buti. Come back. Bayibuli egambye abasumba baliisa abantu okumanya n'okutegeera. Abantu bwe bamanya ne bategeera. Kyawandikwa kiramba mu by'omu mirembe kigamba bwe kiti. Abantu bange babuze olw'okubulwa okumanya. Tebabuze lwa kubulwa abasiiga mafuta. Tebabuze lwa byamagero. Ebyamagero bijjawo wali nkugambye Katonda yasindika Musa n'ebyamagero kubanga eri ensi yali ndogo. Eddogo kitegeeza byamagero. Omuntu akola eddogo ne wagwawaawo ekyamagero. Mukama namugamba gwe Musa genda ng'oli well packed, full packed. Obibakole nabo bakkirize. Nkugambye River Nile esibuka Uganda ng'eyambuka Egypt. Naye Katonda yagisalamu bw'ati Musa yagikubamu omuggo. Musa yakuba omuggo mu luzzi mu nnyanja. Katonda n'agisalamu bw'ati ng'Uganda mazzi nga mu Egypt musaayi. Ati mu ebyo bintu tebaabibasomesa oba simanyi. Ne River Nile yajjula omusaayi ng'ejjudde musaayi. Naye ng'ewaffe wali ebusoga tuyina mazzi nga maadi naye ng'eri musaayi. Naye mu Uganda mugizanyisa mu byafaayo bya Bayibuli. Musa bamukweka ennaku 9 emyezi 3 mu kitogo kya River Nile. Ekyo temukimanyi. Kyovula Katonda tumubanja mugamba Mukama ekyo kitusonyu tusaasire tuwe ekisakulu ekyo kuba twakweka nabbi Musa ekitogo kyaffe ekyawo awo
ewaffe ebusoga kyakweka Musa Bible gendo some Bible ekitogo kya River Nile emyezi 3 nengamba Mukama tuyambe olwekyo kuba kati tuba kujjawo kitogo kyaffe Musa tebali musazeeko mutwe oba tuba muogera nti uno wano mu kitogo temu mutwala oyo ye Musa agenda okujja Musa tebali musazeeko mutwe nengamba Mukama Uganda gisonyiwa olwekyo kubanga ya protecting ekitogo kyaffe bobo sanga ekitogo no kisaawa yeba n'ekino ekitogo wano senga sirima obumonde ekitogo Musa yasingo kitegeera kyamukweka ennaku 9 kya River Nile ate si kitogo bino ebyammwe bino bigondi abe Masaka be batero tulumya twasomoka Lwera nedda oli yasomoka Kiyira Musa yasomoka River Nile ngali kuli ateyenga nnaku 9 Mukama yamugamba genda yagamba Musa genda n'amaanyi gano nze nkuwadde eddogo saabalogo bagezaako okuloga naye nga tebasobola omuggo gwe gwaleeta ebizibu omulangira yayogeredde omuggo nengamba naye kasooka enzireyo nsitadinga omuggo guno kati mulangira njagala asooka ambululire origini y'omuggo gwayagala otuwa muggo ki ebyoto byo eyinza ejja kujja mbagambe omusajja tumuwe essente z'enku bwe bibanga byoto biri ebyeriya nga byetugenda okukuma Bible etugaana okuzikiza ebyoto bya Katonda kusaba Mukama Bible Mukama ekkanisa yo abagirimu ekisooka omusajja yabalongoosa obwongo bo bennyini tebamanyi kati Mukama nze mbuuza bana abasajja batuwa biki nga tebamanyi omusajja jja nayogera ekintu n'akiyitako buyisi bwati nkugambe tubadde mu season y'ennaku enkulu tuyingira omwaka omusajja kitaffe mu Katonda najja n'agamba naye abakyala mweddeko guno omwaka 2022 abasajja mubawe ku sente z'ekikyala esente z'ekikazi abasajja mubaweeko balyeko ezaffe ez'ekisajja zo zaakalidde kati mwe mulina ku ssente eyo message namba ya mwaka ekizibu kya Uganda kyemuva mulaba nga abaana tebadda ku ssomero abakyala baganye okutuwa ku ssente z'ekikyala okuziryako Bible egambye abasumba bange balina okuliisa abantu bange okumanya n'okutegeera ebiro enjiri erina kuba ya biro nkugambye bwoba oyizanyisa nti enjiri si ya biro genda obuukire uwe baziika aleluya alokola awonya buuka naawe alokola awonya Katonda waffe bakukuba emigo ne Katonda gambe gamire enjiri ebeera ya biro Yesu yakaaba bwe yasanga we bakaaba yakaaba we yasanga nga balya teyanaaba mu ngalo Yesu mumuzanyisa yasanga balya teyanaaba mu ngalo n'abayigirizwa tebaanaaba mu ngalo ne bamugamba ssebo ate abantu bunga basusse ku mulembe guno ogwa COVID balidde tebanaabye Yesu n'abagamba mumweddeko ekiyingira tekyonoona naye ekifuluma omuntu ayogedde ki Yesu yali musajja naye bannange Yesu musajja bwe baatuukanga balya tewali budde bwa kunoonya mazzi bannange ani afukirira ani alina akataasa ayise wano mutabani wa Katongole yabadde afukirira amazzi mu munoonye ayambadde atya Uganda Cranes wuli eri alina bafukirira emmere ewola Yesu batandikirawo okulya Yesu n'alya ne bamugamba ssebo gwe weyita omusomesa kakati osomesa ki basic science nga mulidde temunaabye Yesu n'abagamba mwe mukola ebitalina makulu ekiyingira tekyonoona kiki ekyonoona ekifuluma kyova olaba Tangodo yayogera buli muntu nti nga profesa ebimufulumyemu byonna biwunya Mukama ekkanisa ensi yaffe ezikirira lwakuba ekkanisa yafa Mukama kyenva nkusaba yimusaayo omulembe ogw'abasumba baliisa abantu okumanya n'okutegeera Bible bwegambye nti omulimu gwabwe kutuliisa okumanya n'okutegeera do you know why bwe bakuliisa okumanya n'okutegeera gy'otambudde yonna buli kyosanga okimanya n'okitegeera tosaana ate kuba pastor ate kakati ate mmwe mubikola pastor kati mbadde neebase nendoota emmese nga yeetisse leediyo kakati emmese ebadde empitako bweti nga yeetisse leediyo
Nenziruka kati mbadde nzikira nti ate nennengera omusoto omunene nga guzimba ennyumba. Kati pastor kakati ate gubadde ng'oguzimba ennyumba embaata neeyitawo. N'ogamba bannaye kati atowa kino. Nedda okuma ekyo kye baakugamba bw'obaako ky'oloota kyonna nkubira essimu. Kakati n'oloota emmese nga yeetisse TV. Pastor zukuka weebase zukuka kiki emmese yeetisse TV n'omubuuza mmese ki egiwanudde waggulu n'egitwa mbadde ndoota pastor mbadde ndoota. Okumanya n'okutegeera omusumba akuliise okumanya n'okutegeera. Waliwo ebintu ebimu ebikusu kakati pastor wamma pastor mbadde njagala kunsabira kuba olwaliro mbadde njagala ndi ebijanjaalo naye ebijanjaalo bino byo omanyi bwe mbirya mpuliramu engeri ng'olubuto ate byebinyeebwa binkuba nnyo ekikeeto naye pastor ku byombi nfumba eki sebo nze nkusayirawo ne by'onoofumba awo enkugambira genda mu kisiibo leero tolya toddamu kulya wiiki nnamba genda osiibe. Omanyi lwaki njagala osiibe oddemu amagezi agayawula gwe weebalansingira eddayate. Nze nkubalansingira eddayate. Nze ndi eno sirya ku kijanjaalo kya buseere wabula gw'ombuulira nga bwe kikukubye empiiyi gw'omanye ebbanga lyendudde nga sirya ku kijanjaalo. Mmwe abasumba bammwe baaboonoona mubuuza n'ebintu ebitalina makulu kambabuulire. Kakati waliwo omuntu agenda omwana ono agamba nze wamma sigamba ggwe kubanga olw'okuba tubiyiga buyizi nkubira essimu nja kukubuulira ddayate naye bwe nkugamba nti genda osiibe ennaku 7 era anti wanonye solution nnaku 7 tolya tonywa anti oyagala kigambo kiva wa musajja wa Katonda tolya tonywa nnaku 7. Bannaye abasajja bali baaboonoona. Pastor nfunye ssente zange naye kakati nziteeke mu bbanka oba nzisindike ekimu eky'ekkumi nja kukugamba ozinsindikire nange zonna. Bannaye abasajja baaboonoona bali. Abasajja baabona be babalemazza kyova olaba bwe mutambula. Ekkanisa nkugambye waliwo abalokole nga mulokole ali mu kkanisa tamanyi nako nti Museveni atta abantu. Wabula omusumba bwe yamugamba Bobi Wine Illuminati. Bobi Wine buli waabeera anywa omusaayi gw'abantu. Agunywa atya Museveni abakuba amasasi Bobi Wine n'anywa omusaayi. Kaakati ani omubi ono anywedde gwe muyiye ku ttaka oba olyasse. Wabula omuntu n'atambuza ekyo ekiboozi Bobi Wine buli waabeera abaana bafa. Omusumba ye yakimugamba mu busiru obuva mu musumba n'abuteeka mu muntu. Mbu Mukama yandaga nga Bobi Wine ali mu Kampala nga bwakola bw'ati ng'awo SFC kubawo amasasi ng'abantu bafa. Kakati ani mukyamu aduumira SFC oba yakoze bw'ati. Omuntu akikunyumiza Bobi Wine Illuminati. N'omubuuza Bobi Wine asaani kati ye si yabatta gw'olowooza mbu Museveni yabatta Bobi Wine yabatta. N'otunula n'omugamba kati ono omusumba kati oyo omwana oyo omulokole senga musumba bwe yamuwa magezi senga amanyi magezi naye olw'okuba yamuwa busiru era ayogera busiru. Sigambye nti abasumba bonna basiru oba abasajja ba Katonda abagezi gye bali naye ate era n'abaatunda ekkanisa gye bali baagiryamu ebinyeebwa. Nkyasaba ate sibuulira nsaba Mukama nkusaba osituleyo abasumba babuulire abantu amagezi n'okutegeera nga Yeremiya bwe yagamba baliise abantu amagezi n'okutegeera kubanga ekkanisa ejjudde obusiru. Omuntu mwasiibye mu mpaka za mupiira ne musiba mu Arsenal Man United ne mubisiba ne mukola buti ne weebaka n'obiroota n'okubira musumba naloose ttiimu y'omupiira naye ng'emu ekuba banna amagoolo naye kati omu yabadde akabala engatto ebintu bye mwasiibyemu nga mwogera kati bw'obiroota ekyo nakyo kisaana awo wakugambira sooka oteke wano $5,000 7,600 n'N88 n'olyoka oyiwako nagamba genda osabe Mukama nkusabidde Mukama ajja kukola bulungi ojja kuba amagoolo naye nga tusamba na mupiira naawe nokkiriza pasita yakusabidde mugenda kukuba amagoolo.
nkugambye ekkanisa zirimu bya kisiru. Pasita yakwata omupiira n'agutwala mu kyaki n'alaga abantu amaanyi ga Katonda n'abasala mu kyaki mbwago maanyi ga Katonda. Era n'omuntu akkiriza nti oli omusajja ku 7 wali waffe ku 15 nti abasala mwenna mu kkanisa ne mutakoona ku mupiira mbwago maanyi ga Katonda. Senga abantu bange mubawadde amagezi n'okutegeera banditegedde Bayibuli weegamba. Kubanga abantu bange babuze olw'okubulwa okumanya. Si kubulwa abasabira, si kubulwa abasiiga mafuta, si kubulwa abakyanga. Mukambabulire abasajja ba Katonda baliwo kuyamba abantu, so si kutrapinga abantu. Baba trapinga. Nze ndi mu combat night, nze ndi ku P5 eri waffe waliyani 77 dogs. Buli mwa tekawo ekitrapinga. Leero tugende wa kawungeezi. Ndowooza twambadde nnyo gundi tugende mu combat night. Combat night nze mbadde ndi mu P4 kati ngenze mu P5 trapping. Ate ono omulala ayina buli omu abeerako ne kyalina. Naga 14 nkusiga amafuta mu ntobo z'ebigere buli w'olinyanga Mukama akuwaddewo. Yabawaawo. Abantu bange babuze olw'okubulwa okumanya. Abantu bange babuze olw'okubulwa okumanya. Si bungodiira. Obungodiira bususse mu kkanisa. Obungodiira bususse. Abantu ba Katonda kibavudde bazikirira. Naye Mukama yimusaayo omulembe. Tufune ku basumba. Yimusa bali abasumba abali eyo Mukama ababuulira amagezi n'okutegeera. Naye bano bababuutikira ababa masipesi tebasobola kugenda kuki. Omusumba ali yabuulira amagezi n'okutegeera naye talina ziteekako data n'akasimu alina kamapeesa. Mu linnya lya Yesu Omwana Katonda ayinza byonna tusabye. Mukama ekkanisa tugikwasiza n'eggwanga. Olw'okuzikirira kw'ekkanisa eweddemu amaanyi eggwanga lizikiridde. Kati Mukama yimusa kkanisa eggwanga lijja kuzuukuka. Mu linnya lya Yesu. Amiina. Abalwadde mbasabidde Mukama abasinkanira abasumulule. Ababanjibwa Mukama abasasulira amabanja. Abayita mu mbeera ezitali zimu Mukama abawanirire. Ali eyo gamba nti ayi Mukama olunaku lwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange nti nno ndokose. Mukama ndokose mpa Omwoyo w'Omutukuvu annuŋŋamye ntambulire mu butukuvu n'obutuukirivu mu linnya lya Yesu. Amiina. Olokose Mukama akuwa omukisa. Mwebale nnyo okujjanga bulijjo ne munnindanga. Mukama abampeera omukisa. Mbaagala nnyo. Leero mbadde musanyufu lwakuba mbisseeko njogedde ne maama wange Nassaza ne tusekamu awo bambi gyali Nassaza gyali. Angambye naye mwana gw'omanya ekipanka. Ne mugamba nje nkuweekeko. Nje nkuweeke nkuvuge ku kipanka okkirize. Gyali era abatumidde. Angambye wangi mugambye gye ndi maama. Nassaza abatumidde nnyo gyali maama wange leero njogeddeko naye kulwakubeera bwe twogedde era amaliriza akaabye angambye mwana wange Agnes nga yali Agnes mujjukidde bw'oyogedde nenzijukira Agnes wama Mukama abankuumire. Mugende ku YouTube channel osobola waliwo abangamba nti video zino ntino nziddamu bw'oba ogibaddeko ku Facebook ng'oyagala giddamu ogwokubiri genda ku YouTube. Oyite ku YouTube ogirabire ku YouTube ojja kuba oyongedde okuteeka ekinusu ku account ya ASP Asimowire Mukama era bajja kumpeera omukisa. Mbaagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nsigadde ndi muweereza wammwe Asimowire. Tusisinkane enkya mu politics. Mbaagala nnyo mweraba. Kati ate leka nzireyo mu United States of Buwama.